PS ya energy ya mbaka uruwa Olutalo lubalusewo wakati wabana ba Godfrey Kirumira wa kwagalana na ba ministro y'obugagga obwensibo ng'entabwe eva kutakiriri ku bugazi bwa yiikabina ezigambibwa okubeza familia ya Kirumira wabula nga lyaguzibwa ba ministro ya energy mu bukyamu. Kubanga yali kiguzanga wali ate naye yali sikira kuki ku ttaka lya famire yali sikira ku jjajjaawe n'abannyonnyola kuva emabega ettaka nga bwe libadde lijja litambula era nabo ne batunula ebimu ne babyewunya n'obyewunya baali tebabimanyi. Aba familia ya Kirumira bagamba nti bagula ettaka lino mu mannya ga Gideon Kabuye Kirumira mu butuufu kyokka ne wabaayo omuntu omulala eyafuna ekyapa ku ttaka lino n'aliguza minisitule y'obugagga bw'ensibo. Oluvannyuma out of the blue tugenda okulaba waliwo ono aba energy bagamba nti ettaka lyaffe era mwagula wa ekyapa kiikino ekyapa tukitutte tukikebedde kiryoke tukitransferinze buli kimu kiraga kya bulamu. Katugenda okutuuka ku ground oluvannyuma nga tumaze transaction byonna nti ate ettaka lirukawa energy. Bano bagamba nti olwakitegeera bagezaako okutuukirira minisitule ya energy okubaako bye bakkaanya era nekizuulibwa nti abaminisitule baali baguzibwa mpewo wabula poliisi ne basaba wabeewo okwongera okunoonyereza ku nsonga zino. Abaana ba Kirumira kibajje mu mbeera kwe kuyitibwa okubaako ensisinkana gye beetabamu n'abaminisitule kyokka ne basanga nga waliwo ebiri mu kukolebwa ku ttaka lino. Bagenze okutuuka ku ttaka nga waliwo ebikondo ebiteekebwako kyokka babadde batekayo ebikondo bino olulabye abantu nga bagenda gye bali tebalinze kumanya kiddako ne bamalamu omusubi. Banera bwe batyo abasirikale bye basanze nga bakuuma mu kifo kino babaviiridde mu mbeera kyokka bano balabye tebagusobole kwe kuyita abasirikale abalala bongere obuyambi. Omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Katonga Joseph Musana atutegeezezza nti bo babadde bagezaako okulaba nga batangira okubaako ekikyamu ekikolebwa abantu bano. Bo bawozabuwoza nti baagula kuva wa mwami Kimala empaka n'olwekyo ebintu by'amataka mu mpigi wano na Katonga region mulimu obubbi bungi obw'amataka naye nga poliisi tugezaako okukola kyonna kisoboka kulaba nti abantu abo tubabuulirizaako n'okumanya ekituufu kyekiki. Emivuyo ku ttaka gyeyongedde nnyo ensangi zino ng'oluusi ekibanja ekimu kigabwako ebyapa ebisoba mu kimu.